Wabera na cheyombekedde ofuna okulumizibwa munda mutima. Okana ye bannange. Omanyi omuntu asobola okwekaza mu society naye nga weyeggalira munda mu nyumba ayina kyawulira. Wana cheyombekedde buluma. Buluma, Robina, buluma. Sometimes, buluma. Nchilowoza. Nedda, nchilowoza. Nkwa mwaka fana nyera. Waluwa mwami ulusu rawa angatali wa genze safari. Olaba olumwa mwaka kasera katono. Na nkwa mwaka fana nye. Nga wavayo oliweka. Waluwa budde obwekireyo. Bwotalina ako bibuzo na ansa. Okuja kongo oline munno. Kati, bwabanga obudde obwo. Toina gwawe unaganya na ye. Chiba chizibu, tukiriza tugano muntu wogendo okula. Toba na tuloto tuwakagendelezo ombu mpaka. Eronso ulo kuzukuka, nolo uoza kubaku stress nze kumulimu, nolo uoza kubana, nolo uoza kuchi. Kati yabisa yabisinga uberoli stressed, oso ulo kuata kumuno. Nemu nyumia nyumiamu. Nengu wakufana nyingoli wekawe unaganya. Echivamu ogenda kunyigire nyumba, ojivume, wenyigire katonda. So nzikiriza ntiburuma. Era siroza ndo wali omukazi yenaina addawe. Nga ddala kyayogera waneno. Kwa banji tuba uli anga boge. Nanze neyombekera, nanze ndi oke. Naye nga ddala ali oke. Kwa anga fana nyingo oline bawa muno. Akutute autu. Munyumidwa, munyumidwa. Namara na gamba, bye. Nodda yoweka. Nebo bo nyumidwa bintuchukumi. Dabo ddawe kangu. Hii kala andeseo katimazimarine Priscilla. Nzane na vide, you know, so buluma. Tebusu kula kubanga te buluma. Annette. Chala. Okuluma ndowoza. Buli, maybe oyinza obutabera comfortable. Ndi towulira bulungi. I don't think kuluma as in pain, painful. Naye oyinza okuba nti owulira nti oyina kyosubwa, kyewandiyagadde okufuna. Naye ate nze ndowoza nti kisinziira watandika otya okubeera mu mbeera eyo. Bw'obanga watestingako ku bufumbo, nalongo babadde ayogerako, n'okola decision nti naye kakati ekitonde ekisajja kyonkivuddeko. I don't think nti oyo ate bujja kumuluma nnyo kye kimu nga noona ate atatestingako. Kakati okuluma okwo kuyinza okuba a bit relative. Bwabanga yakola decision yenga because abataya jibalina gama neza ekitonde kisajja mbadde nabo ne kakati full stop. Kati oyo situwandi ne babera mu nyumba yenga otutu mubuze era ajja kulowooza ku basajja nti kati singa mbadde n'omusajja kubanga after all abamu bafuma wayina n'abasajja ne yenga Robin nga ebiri mu bwongo obwe ono munna muli wano tayinza labbi mugambako at all ekyo kyokimanyi. So it doesn't siba no be basinga no bunji kubanga it doesn't work like nti kubanga oli mufumbo bwe naba ne kizibu kyo nacho nero no muntu wange nja kimuga kubanga ate banya ali mufumbo nga ate balinga batali na mufumbo banne kiyombekedde bano okusinga kakati kakati chiruma maybe abamu naye ndowooza wabanga ye life jo chuzinze okubeera bingi byosobola okulowooza ke bikutwaliriza obwonga atali musajja. That's what I believe. Priscilla, I don't know mwaka nyawalu mkwano kwa form. Yali inga atu gamba. Mwanza sagala kubera first wife. Njagala kubera second wife. Kubanga, linda second wife ofune ebirungi. Na ye chane uonyisa. Omusajja we ya mkwana. Nga ina mchala we. Amangu wako, yatandikira kwa iteri nyari omusajja. Nga omusajja tanda mtu. Tanda mwanjuro obukole mukolo gonna ekiraga nti obwa fast bunyuma era bwe yatukanga okwogera sokoleke bwe yatukanga okwogera mukwe yanjura kwe nga sanyu rabbi namweruka omunze kabwenti ekiraga nti in life ebintu ebimu abantu babyogera waneno mubwogera naye nga ekiri munda mutima so obwo nakiyombekedde buluma kubanga olw'okuba tuli kyasoose we nabagambidde era ne bwoba wabwesalirawo ku ntandikwa waliwo emyaka egituuka ng'owuli oyagala okubeera ne munno ne bwe mubanga temwina kyemukola naye ng'oli awo n'omuntu ye kyendowooza nti ate omukyalo oyo atalina musajja gwalira naye eyamuwasa kikana friends ayinza oba nemikwano gye oba nemukwano gwe yes. Kitegeeza nti bwoba nakiyombekedde okomereddwa ensonga zino. Mukwano gwa nti ajja lwa lumu. Let us come back. Nalongo, obwannakiyombekedde buluma. Obwannakiyombekedde okuluma oba obutakuluma kisinziira ku nsonga bbiri. Nze okusinziira nga bwe ndaba ebintu. One, mbeera ki gy'osanzeeyo mu bwannakiyombekedde. That is one. Eriyo agamba nti embeera gye ndimu
esinga luli wali kumigo kati oli bulungi okitegeera tekyali akuba wali ofugibwa obumbula tekyali abukufuga wali olibwa oti nawe kenyini nga mbutufu bw'otuula ogamba nti era abo bw'osanga ngaasaliddewo ddala nti nze okudda mbufumbo koyi olwaki embeera gy'asanze ng'amaze okweyombekera agamba I'm better off so much the better mukama yeebale nga ye n'okwebaza yeebaza n'agamba nze neebaza mukama yamponye ekikoligo ky'omusajja oyo bujja munyumira era tojja kuŋŋamba kunnimba nti alumwa bw'abaala ddala ng'ate alina mukka sente ke ng'abaana be abalabirira ate muwaso ng'atuuse ku myaka emiwanvuko egitakyali mu salad stage eno nti we sibedde na musajja sibeerawo ng'asobola n'okutwala n'emyaka gy'esatu nga tamanyi kigambo musajja oba ng'asazeewo nti ku myaka 5-4 abaana bange abamu mbakuzizza ate wali mbadde ku mbirigo kanneesonyiwe ekigambo musajja ate mukama bwamuyamba obwannakyombekera ne bumulamira embeera gye yali asuubira dream gye yali asuubira nti bwe ŋŋenda nga ndi bw'omu nja kubeera bwe nti singa kimusanga bwe kityo tojja kuŋŋamba nti ajja kulumwa no tojja kuŋŋamba nti ajja kukubisa obufaananyi nedda yasalawo n'omutima gwe ate n'embeera gy'asanzeeyo waliwo oli ava mu bufumbo ng'ebadde ekkomera obwannakyombekedde bujja kusooka buleme kumuluma ebbanga lino erisooka mwaka gumu myaka ebiri naye olw'okubanga akyali mu saladi stage akyali mu myaka egyegomba omukwano oba akyali myaka egisuubira omukwano oyo ajja kulumwa but after some time ajja kutuuka ekiseera agambe nti naye kati ate kati navaayo wadde oli yali atulugunya namukoowa naye ate kati mpulira nandyagadde okuba n'omuntu bw'aba ti yandyagadde okuba n'omuntu ate n'atamufuna awo kati kambabuulireko ensonga kambabuulire ekisemba ku bwannakyeyombekedde at every level ey'obwannakyeyombekedde tuyina omanyize njaganya okwogera amazima we should accept si bulungi tebunyuma nnyo okunyuma n'obutali bulungi saagala kugata bintu ebyo busobola okunyumira okusinziira ku ki kyokola byebiri bye nabadde ŋŋamba ssanyu nti omwana asobola okunyumirwa okuyingira looji eno n'ayingira looji eri ebyo ssanyu bye yabadde agamba mbu simanyambu oli tayagala kwetuga mu bufumbo simanyambu ye afunamu yesu oli mu kukinyumirwa but si kirungi yawula ebigambo byange bibiri bye njogera naalongo okunyuma n'obulungi kiyinza okukunyumira because weefulumya weetwala simanyi okuba kiraabu teryakugambako naye si kirungi ensonga zonna z'oba olina eziba zikututte mu nsonga eyo si kirungi oba jjajja ya bulimu oba maama wo yakirimu si kirungi at every level byonna nga we mubyawudde ate waliwo level gyesaagalira ddala lwakubanga abakazi tugyesibamu sanyu akyogedde omukazi yenna ne waba musiraamu avaayo n'agamba nze saagala kubeera namba emu omanyi bwobeera namba bbiri simanya bino you don't know what it means okubanga omulala akukirako ate nga bakikulaze sanyu statement yogyogedde bantu mwenze njagala nnyo okubeera realistic abakazi bangi nnyo ayogera statement mu public naye nga mutima gwe gugamba kirala kirala nnyo ekizambo sanyu gy'owedde ey'omusajja okukutwala out n'amaliriza okutwala out n'akugamba nti bayi n'akugamba nzizeeyo ewaawini it is not good at every level ne woobanga gwe namba bbiri baakwanjula anti kati kyetugamba kyekino nze kyembadde ndrivin nakyeyombekedde ne baba baakwanjula yes nakyeyombekedde taba nakyeyombekedde oyo aba takyali nakyeyombekedde naye kyetugamba kyekino nze kyembadde ngezaako kudrivingako nti omuntu okulumwa obwa nakyeyombekedde machas tugamba si kirungi era tekyandibadde kirungi naye kakati issue eri nti lwaki abakyala bakyettanira wadde si kirungi lwaki basazeewo okukigendamu wadde si kirungi era tetulize kukipromotinga naye embeera gy'osanze eri mu bwannakyeyombekedde n'embeera gye walimu gy'otuula n'ogeraageranya abasajja bayinza okuba basindika abakyala kangeraageranye ku percentage nga 50-50
wenjagala ogamba naye kati nze njagala abasajja basindika ngenda bide kwa nakazinga manya ino byogera naye nze njagala njogere abakyala byebakola ebibasindika bobe nyini mu bwana kyeyombekedde omanyi abakyala abasinga kati njagala ntandikire ku myaka jamwe Priscilla jogambye abawala tugenda ne tumaliriza okusoma kale bwoba wayangu wanyo no maliriza ngoli 21 bwoba waluawe nyo tubalenga 24 yes ejemia katukiriza tugani obo okuze ekiddako kyandibadde bufumbo kati abakazi ennaku zino batukane bewawo obudde mbwewawo emyaka esatu egimanyi ensi n'otambula n'okyakala oyingira obufumbo nga tokyawanka wanka kumba oyo nooneka kubanga buli muntu ono gyotandika ggwe okkola n'otandika okumanya ensi n'abandi kwanye nga balowooza batwala mukyala batandika okukutya balaba mubangufu balaba eyeekoledde ssente ze balaba omukyala ali klasi atagenda kukakkana balaba buli kifaananyi bakikubamu abamu ne batuuka n'okubalira kati bameka abamuyiseemu okitegeera naye ggwe ngolooza muli nkyatwala budde bwange kati ekivaamu oluusi n'ofuna obufumbo naye jjukira oyingidde omaze okwerabirirako omanyi ki ssente kyetegeeza omanyi gwe bamanaginga amaka kati ojja n'expectations nga ziri high otuuka mu bufumbo nga byewasoma okoma ku z wano bikoma ku b n'otandika okugamba nnyono bannange lwaki mmala obudde bulijjo nze nsobola okweriisa ebyenjagala naye katono omusajja akubalira ate mukeena ate leero tulye ku bijanjaalo otandika value ya marriage okugiraba nga teriiwo n'otandika okwekompeyaringa obufumbo ne buli bwe walimu ng'olaba biri byali bisinga luli buli kifo kumpi ekirungi kyewandyegombye hotel y'ebbeeyi wagigendamu ono ekinene ennyo wasobola okutwala olusi ku mikolo gya niigiina sinakindi ne mwekereziya n'oyambala yunifoomu y'abafumbo white n'osiba yero n'ogamba ate n'akufuga bulungi nnyo kati bw'otandika obikompeyaringa kati abakyala abasinga awo ensobi weetandikira kati obufumbo natandika obubuusabuusa from day one kati ne bwawangaalayo emyaka ng'ena etaano abaala bamala budde kati nno mwoyingirira nga muli amateeka simanyi ate mulamu ate fukamira ate mukyalo waliyo abafu sibe empombo simanyi anagamba nedda kati abakyala fenyini netandika kyetraininga kati ekirala abakyala kyetukola ne kitusindikiriza amazima nga n'omusajja takikusindikiriza ye competition yetubeeramu Priscilla tugenda ne tujja naddala abakyala abakola n'otunula n'ogamba ha kati munnange si mufumbo naye bwe ndaba bamuleetera ebimuli ku Valentine's Day ku mulimu gwe tofuna n'ogamba obaolyawo nga ebirabo biyingira mulimu engatto za kakondo mulimu fyumu gw'owa ebyo tabimanyi agenda kusindika wa boda kuleetera enkota y'ettooke n'ennyama y'ebyamanyi byawaka kati n'otandika okwekompeyaringa n'oli n'olaba amazima nga watomera ekivaamu ng'otandika gwe kennyini okwagala obulamu bwa nakiyombekedde otandika mpola n'embeera ogireeta awaka n'otandika nze kakati kyokka bali kati oli ali bulungi bw'osanga abasajja nno abatagala kuwuliriza nga gamba kati lwaki gwe togenda n'okolaki n'obeera wekka genda gye babikuwa abalala n'otunda oli nga balinga abasajja kumi bamuwa gw'osuubira wamu awamu n'otandika okwenyigira wekka mu mutima ne weekolimira ekivaamu ng'otandika okulaba nti eri nonno wandiba nga wakolaki wasinga wafuna ekirala abakyala abamu bagwamu obugumiikiriza tukirize tugaane bw'atuuka eno mu bufumbo n'agambya naye embeera eno n'agigumiikiriza mpaka ddi ey'obwavu n'agamba okugumiikiriza niwakiri weeyombekera ogenda bw'aba akola akasente ke nga kawera nga laba asobola okwesitulira emizigo gye adde ku ono John akola taseetuka ebintu bye byalusimayanjagala nga bwendi bwe tulifuna n'agamba nedda kati fine abasajja bakola ebisindikiriza abakyala mu bwannakyeyombekedde naye n'abakazi ffe ffennyini twekola ebintu ebitusindikayo waliwo omukyala kyayagala okugwambwako ebiseera ebisinga ng'akola ssente ze mumutuule ani yayogedde nti abedda fine tebafumbiranga mu mirembe nange nzikiriza tebalina mirembe naye nga bawulize olw'okuba tebalina option naye ffe abalina options ayi ogambe simanya ate nakwanye Priscilla nkugambeko ssebo lwaki wamukwanye otandike nkitente otandike okusagagamba ku kigambo kummanyiira nga tonziramu ŋambeera otandike oku ekivamu mbadde banina options era mulimu n'abakyala nga ajja kuyimirira agamba ebbaawe anti kati otandise okwana
Olowooza nze tebankwana kati kabankwa ne twende tulaba anasinga okwenda tunadda ne twetonda. So because anti olonga omwagamba munne onsinze kati wakati. Ocha program Banyabo mukwano. Ngomuzamu katono. Ate tumaletodde.